Mukama yeebazibwe nnyo mikwano gyaffe ne ku lunaku olwaleero twebaza Katonda nti tuli balamu, twebaza Katonda nti ate era tulinayo omwaganya nga guno okwongera okugabana ekigambo kya Katonda. Tubeebaza nnyo mikwano gyaffe, tubeebaza nnyo abagoberera, tubeebaza nnyo abayiga, abawandiika wansi ebyawandiikibwa bye muba muyize. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Mannya Sakira Ronald wamu n'omusumba Gerard Mukuye tuli wano kugabana nammwe ku kyama ky'obubonero obw'ennaku ez'oluvannyuma, kubanga ennaku ez'oluvannyuma ze tulimu, n'olwekyo twagadde okwongera okubajjukiza obubonero obwo nabubanjulira olunaku era ntera okutwala omulimu ogw'okububaddiramu buli kabonero wa bwe tukasoma, wa bwe kasangibwa na bwe tugenda tutambula. So n'olwekyo abawe nnyini ddala omukisa abamaze okwegatta ku mukutu tubalaba mwebale kujja. Mukama abawe nnyini ddala nnyo omukisa. Katusabe nga twebaza Katonda omuyinza w'ebintu byonna, erinnya lyo liweebwe ekitiibwa ligulumizibwe. Tukwebaza mu ddakiika zino ze tugenda okugabana ekigambo kyo, leka ki edifayinge kiriise emyoyo gyaffe, ate kituleetere amagezi, kituleetere essanyu, ekigambo kibeere bulamu mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amen. Amen. Pastor tubuuzeeko nga twanjula omutego olwaleero. Mbalamusizza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nze Mukuye Gerard. Tuli mu kusoma ku bubonero. Musumba obubonero singa ekkubo omuntu asoma bubonero aba ayolekedde obuzibu. Aba wakubula. Oba ogenda kubula kasita tosoma bubonero. Obubonero bwe bukuluŋŋamya, bwe bukulaga gy'olaga ebizibu by'oba owonye bwe weeyigiriza okusoma obubonero, n'oteesiga kubuuza balala, oba togenda kutomera, oba tojja kutomera. Akati ebizibu abuuza, kansubire technician sound ali bulungi ndabako amatu, abuuza ebizibu technician yongere eddoboozi, abuuza asisinkana ebizibu bingi. One, osobola okusisinkana omuntu nga tamanyi kulagirira, nga gweoyagala akulagirire, nga tamanyi. Olina gamba genda, bw'onootuuka ku muvule komawo ojja kumanya okoze otya. Ako gamba bwati kirira bw'osanga akatunumba oyambuke, naye bw'oyitawo n'otuuka ku mufene omanya obuze olukomawo. Kati komawo, bw'okomawo kirira emmanga, bw'otuuka emmanga, bw'osisinkana akasozi manya obuze, ddako emabega. Abo bonna balagirizi. Kakati ne wabawo n'abalagirizi ng'ananaagira, ng'ajja kunanaagirira mu bintu ng'ali obudde, n'omubuuza ekkubo erigenda ekitigoma liri liddawa, naga kirira nga gw'oli awo oluusi akulaba ozze opapa, ozze okutuka oleeta misinde, omubuuza ekkubo erigenda ekitigoma liriwa, n'obonaabona. Kati ffe Bayibuli etugamba tusome obubonero, tuyige okusoma obubonero, netuwa obubonero buno bwogenda okusoma. Sibe wabusomire? Nyenda kubusoma. Obubonero bwe tugenda okutunuuliranga mpaka twagala butankuula, twetegereza ekyama ekibuliko, kye twagala ekyo kukola. Tandika okutankula obubonero. So bulinga bulijjo tutandika n'akabonero ka Nuuwa. Emyaka mingi ako kabaawo kayise, katulekera n'ekintu kimu ekyafaayo kimu. Akabonero ka Nuuwa newankubadde Nuuwa takyaliwo, katulekera akabonero ka Musoke Kuggulu. Ako tetwakoogerako, twali twogera ku Nuuwa. Era okabayisizaamu ne tugenda ng'otemaatema. Ne tuddukira awo. Naye nga okuva ebyafaayo ebyo ebyaggwa, akabonero akasigalawo ak'enkukunala kwakatyo akoogera ku Nuuwa, ke kabonero ka Musoke Kuggulu. Ko kaasigala. Era buli lwolaba Musoke Kuggulu kabeera kabonero Katonda abeera abadde anyiize nnyo ng'abantu b'ekitundu ekyo abasobodde okulaba Musoke oyo
tie babadde bagwana kufa naye olwokuba Katonda yalagaana endagaano naga asiriddamu kuzikiriza nsi n'amazzi ekyo nakimala asiriddamu asobola okukubisa tsunami zaani emiyaga ne gikuba naye n'abeera nga talizikiriza nsi yonna kanuwa ako kanuwa kaliko ekyokuyiga ekirala olese ekyamusuke twamusubwa be bayita bamusoke mwekuume amanya gamwe gabeere omu gabeere mu bayibuli si musoke lubaale ekirala ekyokuyiga Nuwa abuulira enjiri okumala emyaka 120 ng'alabula abantu naye nga bw'azimba eryato ekyo kikulu nnyo labula nga bw'ozimba labula nga bwe weezimba osobola okubuulira enjiri n'oyamba abantu bonna ne bagenda mu ggulu gwe kennyini n'osigalira ekyo si Pawulo yakyogera naga buli lwe mmala okubuulira nzirayo n'embonereza omubiri gwange si kulwa nfuuka ekitakkirizibwa oba ekitasiimibwa nga mmaze okuyingiza abalala si kulwa nga bwe mmala okubuulira abalala ate nze n'enfuuka reproach atasiimibwa n'enfuuka ekivume ye Bakolinso ekisooka 9:23 Bakolinso ekisooka 9 okuva ku 2:3 bayibuli bwetyo bwegamba kakulu nnyako kakimawo ku kabonero ka Nuwa tetugenda kubulya akabonero ka Nuwa naye tulondawo obuntu obuyinza okuyamba kuba tetubuulira naye okulaba nti waliwo aganyirwa waliwo azimbibwa ku nsonga eyo 9:24 kisooka 9:23 katulunonye 9:23 va kwa 24 nve kwa 24 olwa 24 agambye do you not know that in a race all the runners run but only one gets the prize temumanyi nti mu mpaka z'emirinde abadduka baba bangi naye omu yafuna empeera soma run in such a way as to get a prize namwe mudduke bwe mutyo mu ngeri ey'okumanya nti ogenda kufuna ekirabo 25 everyone who competes in the games goes into strict training nti buli awakana mu mpaka zino ez'emisinde agenda mu kwetendeka okugumu yeewaayo okwekigendererwa akola training era tutera ogamba nti best runner si yoyo adduka mu kisaawe gwe tulaba adduka naye yooli eyafunye obudde obumala mu kwetendeka naye traininga abasajja mubalaba mu kisaawe naye amaanyi ge bakolera eyo gaba mangi nnyo Yesu training yagikolerangawa ku lusozi lwe Zeyituuni najja mu bantu enkeera yamalanga essaawa nga 12 n'abantu manya ne Katonda n'amala eddakiika ntono n'abantu osalirawo wano osalawo gwe weesalirawo either to spend much of your time with people and you spend few hours with God gwe weeronderako naye Yesu essaawa ze yazimalanga ne kitaawe nga bw'atuuka mu bantu takaluubirirwa ekyo Yakobo kye yakola n'alwesolinga ne malayika oba ne Katonda n'aba nga talwesolinga na muganda we ng'era olonderako awo you either wrestle with the angel oba with God n'oba nga you hug your brother oba onoonywegera muganda wo sooka omeggane ne malayika bw'otameggana na malayika ojja kumeggana na muganda wo bw'onoonywegera malayika oba ogenda kumeggana ne baganda bo n'abalabe bo muba mujja kumeggana naye bw'omeggana ne Katonda oba ogenda abalabe bo baba bagenda kukiisinga bukiisiizi yali amusuubira kufa think about that kakati ono omusajja yalinga abuulira enjiri for 120 years abuulira boonoonyi naye nga bw'azimba eryato naye nga bwe yeekuuma asobole okuyingira mu lyato ly'azimba si kulwazimbira banne
nga yetaabeereko. Good. Osobola okuzimbira abalala. Kyangu nnyo eri mu luyimba omuwandiisi ayogera n'agamba nti temundaba lwa buddugavu, don't laugh at me because I'm black, kubanga omusana gunjokyezza ti abaana ba nnyimange bandeetera okulima ensuku zaabwe naye olwange saalulima. Mbadde sikeetegereza. Okatunuulira kali wano mu luyimba. Ye yalimanga z'abalala. Yalimanga ez'abalala, agenda okumaliriza okulima ez'abalala ng'olulwe si lulime. Ye ng'okebera olunyiriri olw'ababuulizi wano twogera just caution. Egamba nti abasomesa mwegendereze naffe tuleme kubeera nga tetusiimibwa. Tuleme kubonaabonera bwereere. Kiri Yobu kye yayogera mu Yobu 9:29 nti obanga omusango guli nsinga lwaki nteganira obwereere nze akantu ako kannuma. Luli mu luyimba Song of Songs chapter 1 verses 6. Oluyimba essula esooka oluyimba abasebo ne bannyabo ekitabo kya Bayibuli kubanga bayinza okulizowaddeyo CD z'abantu mbamanyi bitabo bino tebatera bisoma temuli nnyo kyamagero. Agambye bw'ati mu lunyiriri lwa 6. Do not stare at me because I am dark. Temunnuulira kubanga ndi muddugavu nnyo. Because I am darkened by the sun. Si lwakuba nti enjuba yanjokya. My mother's sons were angry with me. Abaana ba muka kitange bansunguwalira. Be bansunguwalira. And made me to take care of their vineyards. Bantwalanga nnime ennimiro ezaabwe ez'emizabbibu gyabwe. My own vineyard I have neglected. Nze nendeko olusuku olwange. Olunyiriri obulijjo olinga ky'oddumpa. Dolununduleese ate kati nfuna nanga amaze oddukuwa. Olumpadde nti kale nja ddukwata era ngenda tukwata. Muwulirize kino kye twagadde okujjayo. Tukireetedde. Anti ensonga lwaki tugireese nti Pawulo yagamba si kulwa nzimba eryato abalala ne bayingira nze ne siyingira. Kyava agamba nti eri bwemba atugambye bw'oba odduka kuwangula kirabo. Naye bw'oba owangula bw'oba ojja enziruka gy'odduka kikwetaagisa okugenda mu strict training osobole okufuna omudaali. Eyo gye tubadde tulaga nga tuli ku Nuuwa nti yabuuliranga ng'ate bw'azimba eryato nga tugamba buli mubuulizi nti kyangu okubuulira abalala gwe n'oteebuulira, kyangu okuyingiza abalala gwe n'otayingira, n'obeeranga akapande akalagirira. Katugeze oli pasita mu kifo ky'okubeera pasita n'ofuuka posita, n'ofuukamu akabonero ke twogera olw'okuba twayogera ku bubonero ffe ffennyini ne tufuuka bubonero n'olwo ne tufuuka bubonero ate olwo obuzibu. Naye ekintu kino kikulu nnyo musumba tukikonkuludinge bwe tuti kubanga kazzebuzi tetuli awo ku Nuuwa tugenda kuvaawo. Omusajja yali abuulira enjiri ku musaalaba. Saagala mumusubwa mugamba bantu ali ku musaalaba, Yesu ali wakati. N'abuuka Yesu n'abuulira mwonoonyi munne enjiri n'amugamba owange gwe tomanyi nti ono talina kibi. Tuli wano batuvunaana nsonga. Ffe tuli boonoonyi naye ono talina kibi. Ffe batuvunaanye batukomeredde lwa bibi. Yesu ayogera gw'atunuulira. Naawe omusajja ono n'asirisa mubbi munne n'alekerawo okukyojja Yesu. Bw'amala okulekerawo omukyojja omusajja n'ajjukira nti era abatalokose n'amanya nti enjiri ngibuulidde naye nyina okukyukira ono alukula nesabira akafu nange neefunira akafu. N'amugamba onzijukiranga ng'otuuse mu bwakabaka bwo. Awo n'adiiringa mukko ne Yesu. Kati ababuulizi mwenna ab'enjiri mumanye nga akaseera ako mwerekerengayo akaseera ako aka self examination aka self edification nga weeriisa nga weezimba nga weekebera nga wezzaamu amaanyi. Akaga nti remember me for what I have done. Nzaawe ngambira ajja kutujjukira. So kyekyabadde kitutwala mu lunyiriro lwa 27 nga tuwunzika waawo. Mbuuseewo n'engenda ku lwa 27 tulimu ekinyusi. Mu Bakolinso ekisooka essula ya 9:27 nga Pawulo omutume yawandiise bw'ati ng'agamba, No, I beat my body and make it my slave so that after I have preached to others I myself will not be disqualified for the prize.
nti bwentyo nkwata omubiri gwange nengufuga keje byegamba ipomerit ngukamula ngukona ngusubjugatinga ngukuba ngukomaga ngulete wansi w'obuwulize wansi w'okukakana sikulwa nga mbuulira abalala ate nze kennyini nenviiramu awo. So awo yensonga enkulu gye tunonyeeko olwaleero etyo naye nga tukyali ku bubonero tubadde ku lisiti nga tunuulira Nuwa mu Luka 17 ojja kusanga mukama waffe ng'ayogera ekigambo ekyo olwa 26 ne tugenda ku ka Lutti era ng'atugamba nti mujjukire nga bwe byali mu biro bya Lutti mu Luka 17 olwa 28 n'atujjukiza ekijjukizo ekikulu mu Luka 17:32 atujjukiza n'agamba remember Lutti's wife naye amukomyawo ng'akabonero nga bamukola bye mukola mujjukire ekyamubaako. Okay, ne tuvaawo ne tugenda ku kabonero ka Yona kali mu Matayo 12:38 paka 42. Then ne tutunuulira akabonero akalala mukama waffe katuwa ke kabonero ak'emiti emizayituuni je figs emitini ejo emitini tujja gisanga mu Matayo 24:32 azogerako. Then n'akomyawo akabonero akalala ak'ekibuga ekya Ninevi Matayo 12:41 tubiyita mu buyisi kubanga tuba twabuyita mudda naye ku lwabo abajja batwegattako byawo tegere twaliyo ku video obulala bwe weetaaga. So empaji ekyatambula so ne tuva ku Ninevi ne tugenda ku kabonero akalala ak'omukyala owe Sheba. Yesu era yamwogerako ng'akabonero nti omukyala oyo yatambula n'ava mu Ethiopia n'agenda mu Yerusalemu ageze kulaba amagezi ga Sulumani. So Matayo 12:42 ojja musangawo Yesu n'akyuka n'atunuulira ebire n'abagamba bwe mutunuulira weather bwe mutunuulira ebire ku ggulu mulabanga bimyuse ne manya nti enkuba egenda kutonya. Matayo 16 olunyiriri olw'okuva ku lusooka paka ku lwokuna ne tugenda mu Matayo 24 olunyiriri 14 n'agamba n'enjiri eno ey'obwakabaka eribuulirwa okutuusa ku nkomerero z'ensi olwo enkomerero n'eryoka etuuka. So gwe bubonero obwo bwe twakakuŋŋaanyaawo tukyasoma Bayibuli tukyagattako bwe buwanvuwa. So we tuli olwaleero olwajjo we tupikingira twakomye ejjo twatandika kabonero ka Yona particularly ka Yona ng'anaakategeera obulungi oddayo buli bonna twabumala buli bonna bwo si bonna obwa waggulu Nowa yaggwa Lutti yaggwa Lutti's wife yaggwa kati tuli ku Yona ng'akabonero ak'endagaano ak'enkomerero abaako ak'omulembe emirembe egy'enkomerero bebireo eby'enkomerero. So mwatutunuulira Nuwa Jona tumutunuulidde twatunuulira amasomo mangi ge twalaba okuva ku lunyiriri olusooka ne tujja paka ku lw'omukaaga jo twakezzaako ku lw'omusanvu twalese tuyingidde olunyiriri olw'omunaana mu lunyiriri olw'omunaana okubajukizaako ekigambo kya Mukama ne kijjira Yona yalina ekigambo kubanga waliwo agamba ndi mujeemu naye nga teri yakutuma gye bali bangi ng'olina judgmental spirit mulimu abantu Bayibuli omanye eri mu Baluumi 8:28 agamba all things work together for good to those who love God and to those who are called according to his purpose. Waliyo abayitibwa according to the purpose of God. Naye ne wabaayo n'abeeyita ne weeyita ng'owulira okisobola owulira ng'omutume okukwata obukwasa ensawo na self appointment. Ne wabaayo n'abalala nga they were appointed by people. Twakuba crusade ne tubula gwe tulekayo ne tulekayo gwe. Ne wabaayo n'abalala appointed by circumstances. Business zo zayononeka tolina byakukola n'obuulira enjiri n'ofuuka omukadde w'ekkanisa. Yona ekigambo kya Katonda ne kijja eri Yona. Eyo point twagyogerako nnyo. Yona n'asalawo adduke mu maaso ga Mukama. Ne tukyogerako ekyo ku paati ya Yona nti osobola okudduka Katonda. Kisoboka naye tekisoboka. Kiringa kisoboka naye toyitamu tosakisidi. Towangula. Ne twogera nti baamutuma Talusiisi ekyamawanga bamutuma Ninevi yagenda Talusiisi ekyamawanga. Mulimu abamu ku mmwe ng'olina okuyitibwa ng'era yegwe yennyini owawulira n'eddoboozi naye nga gy'opaalira teri yali akutumyeyo
naye kugamba ng'ekyakupalisayo kubanga eri amasanyu waliyo amasanyu kibuga kiri bize city kibuga ky'abamawanga katonda yakutuma gindi oli gindi okutukana ebintu tebitambula okutukana obuweereza tebutambula olota weetisse keesi ng'ekwenkana obuwanvu olota weetisse keesi y'omufu ng'ate gw'olimu nogaa byansobedde nabadde nze nfudde nga mwendi ate neneetikka keesi ng'ebirooto byo byoyogera bizibu n'okuvuunula so ekyo ne tukyogerakoko mu kibuga ekyo eky'abagentiles ne tugamba yona bw'amala okujeema asasudde bulungi eryato erigenda gye bataamutumye yasasula ekyaddako muyaga teweerabira twayogedde waliyo omuyaga ogutukiriza ekigambo kya Katonda mu Zabbuli ey'ekikumi-mu-8 layini ya 8 nti waliyo ekigambo ekituukiriza ekigambo waliwo omuyaga nga gwo gutuukiriza kigambo kya Katonda ogwo gyegulira azima gwe muyaga ogwali ku Yusufu nga gumuvuga gumutwala mu kolingi gumuvuga gumutwala bulijjo kyaloota kati obwe buzibu temwagala minis za transport mukama zakozesa obatuusa mu kintu okubatuusa kyeyabayitira okubatuusa eyo gye yakulaga naye mubeerengako n'obugufu nga mugamba let your will be done oba gukunte ekyo kyali kikulu nnyo we twakyogerako omuyaga we gujja mu luyiriri olwaddako awo ekyabaawo awo yo nakkiridde wansi w'eryato gyebase omuyaga bwe gwajja yona yali yakitinga mu kwebaka responsi ye yarespondinga omuyaga yagwanukula natulo bwatyo bwe yayanukula omuyaga kyali kituufu ekyo twalabe akatyabaga kaakyo kubanga gye yakoma okwebaka n'eryato gye lyakoma okutabuka era abantu bamaliriza bafiiriddwa ebintu byabwe naye mujjukire babifuuyirwa lwa mujeemu agenda gye bataamutumye era nitukoona ku nsonga beera careful ani gwokolagana naye ani gwotambula naye bakoliiso yagamba bad company corrupts good morals mbulira gwoyita naye nkubulira empisa zo akuzunza eryato liyinza okuyuguma lwa mbeera Ibulayimu yali tajja kulwana Katonda amuyise yekka najja ng'akukumba ajja ne Lutti azze ne Lutti okwekanga Lutti balwanye abalaalo bakayanye enkayana zonna spiritual battles yazirwananga na Lutti n'amugamba kale weeroboze w'oyagala twawule abalaalo balwana so musonga ensonga ya partnership si nkulu ani gwokolagana naye kubanga abasinga obungi economically twasirwana lwa partnerships abo betwakyuzinga okukola nabo businesses bakulu era ku sayidi eyo basinga omaama gamba kikulu nnyo okwekizamininga nga tonnayingira mu contract eyo nga tonnasayininga ndagaano eyo nga tonneekomiitinga ku muntu oyo kubanga ekintu kyosalawo it is life and death kufa kwe kulibaawukanya kufa ekyo bayibuli kyegamba ate pasita wange nga yabaawukanya he was death bagambye kufa kwe kulibaawukanya so yenna yawukanya abafumbo yenna ne bwaba mutabani waali egindi abeera mufu death kufa kuba kuyise mwoyo kufa kintu kiramu bayibuli ekwogerako mu kubikulirwa 16 tinendaba atudde ku nsolo malayika gwe bayita ow'okufa embalaasi eya yero ng'eweese malayika ow'okufa ng'akulembeddwa magombe ng'amagombe gamuvaako mabega kati bwe baga nti kufa kwe kulyawukanya abagattiddwa ababiri buli yenna yenna ayogera okulobozaga oyo mugobe death yaba ataddeko omuzindaalo era oba mu saaviisi yakufa era buli atuula wansi w'omusumba eyagoba omukazi kino mbulana kuyimirira buli atuula wansi w'omusumba nga yagoba omukazi byonna byowulira kufa yabibuulira kufa kwe kulibaawukanya
kufa kwekwawula abafumbo kakati ono kyabadde agamba musumba Sakira ono yakulira basingo nti buli singo gwoba osalawo omuntu gwoyingira naye mu partnership ey'obufumbo beera sensitive oyingire nga tewali akuwaliriza oyingire nga toyingidde lwa maamawo nga toyingidde lwa taatawo n'omugamba n'akugamba kamalo genda okubuuza maama bw'anakkiriza nga ndyoka nzikiriza so ebintu ebyo bw'omala okutuuka mu partnership ng'eyo n'obeeranga bano bw'otuuka okumaga amagaani yabikuyingiza bw'oba kuwabiyingizaamu nga yali nkolaganayo ne katondawo okyukira katonda naye bw'oba muntu mulala yakuinfluensinga pasita ekizibu kyenkyasanze ekinene be bantu abawasa oba abafumbirwa olw'okunyiga ebiwundu yajjako kivume waliwo eyamukyakinga kati wakati nga bamukyakinze n'ayanguwa afuneyo gw'atuuzaawo awo ekyo ekikwabe nga ajjeewo ekikwa mulimu abalala nga bafumbirwa bawasa olw'okuba gundi awasizza nze nsigaddewo kati n'apapirizaawo n'abaakaawo gw'ateekawo ye design ng'alaba design kuwasa golaba ebintu bitambula bityo bannange partnerships kintu kikulu kyakwegendereza mu bulamu mu buli kyonna kyetugenda okukola yesu bwe yadefininga obufumbo for the first time eyo definition yali tetegerekekangako mu Isirayiri n'abatume bwe babitegeera ne bagamba bwe kiba bwe kityo si kirungi omuntu okuwasa yesu teyakimenyawo yagamba bugambi lwakuba abamu tekibaweereddwa kubanga abamu balayibwa abalala katonda yabalaawa abalala beeraawa bokka abalala bantu be babalaawa katugeze omupoliisi yamukuba tteke n'afa amaka bantu babamulaaye akaba bwati ajja kuwulira so okay tubaye tugamba nti musumba alese point ng'egamba nti abantu whom are you going to sail along with in your voyage mu lugendo luno lw'obulamu bwe nfuna omukazi mbanga agambye come and we sail together along this sea bwekimanyi nti ensi bayibuli egiyita nyanja eri mu kubikkulirwa nenaba ensolo eyali etudde ensolo y'emitwe 10 ng'eva mu mazzi amangi kati amazzi ago banyonnyola amazzi amangi nga bantu multitudes bantu ensi engeri gye tugenda okutambulamu mu bantu eyo nga tuseyiringa omuntu ono gw'oli naye mukulu nnyo edda natuuza madamu wange ne mugamba gwe buli tompolereza lwaki nga bwentomera madamu nga gukusinze nagambye edda kendeeza speed neba abantu omedde naye nenga akanzireyo twogere n'omukazi ono omukazi simulyanko nga mpolereza mu motoka nga buli ne bantumira mabega nga gagukusinze ne mugamba gwe nno nkubuulira amazima ga Katonda ababiri basinga omu kakati gofe ebya buli sawa obeera ku sayidi yeeri ne mugamba okuva leero ne wembanga nkoze ensobi oŋŋambirako nga tutuuse obeera ku sayidi yange oyimirira nange oli ne wembaze musookereza nankubakuba lwananga ng'ogamba musajja wange talina musango ne mulagayo examples namulagayo examples enkulu nakimulaga wano ku kyaki sigenda gyogera asinza gikoonako naye omukazi oyo ayimirira nebba ye tomunyumiza sitoli yonna ye tegusobola kusinga bba naye kuba gumusinze anti bayibuli egambye n'amukolera omubeezi amusaanira omubeezi atasobola mudifendinga aba mubeezi nabaki aba mubeera muki kubanga kino kigambo kigamba okumubeera nange to comfort era madamu okuva olwo ndamugamba naye guba gunsinze tubyogeramu ffekka nga tuli mu kisenge guba tegunsinze in public alina kuwolereza nze
ina kumpolereza okay ekintu kyaffe tukizimba babiri so Musumba partnerships netwogera ku partnerships netutambula bwe tutambula eryato liyuuka kuba mulimu omuntu omu akoze fujjo Katonda awe mwewunyiza ayinza obutabatta olw'omwonoonyi omu naye abayuuza ku lw'omwonoonyi omu ne bayuuga ate nasina kyekyo kyokka tojjukira ku ayi ekibuga ayi bakirumbye bwe bakirumba jjukira bawangudde ku Yeriko mu Yoswa ku Yeriko bakikubye ne bakiyitira ne bakyogoloza kinene nnyo bwakabaka bw'amaanyi bwe batuuka ku ayi bayibuli egamba nti Akani olw'okuba yali atutte ebintu ebyagaanibwa okutwalibwa n'abikukusa n'abitwala mu nnyumba ye Isirayiri bwesindika ejje bonna ne babakuba omubbi ogu omu kati naffe tuli mu kunoonya ani atukubya kubanga ayinza okuba ono waawano ekindi oba ono waawano nga wakatandika okubala ezo counting numbers 1 2 group ezo gwatesebo waliwo atukubya ani atukubya kubanga bwe kuba kuggala basooka kuggalira ffe ekkanisa ze zasooka ate Musumba nyina ekintu kyendowoozezaako olwaleero ani atukubya ndowoozezza covid aleese okumanya mu bwongo bwange mu position rankings zaffe constitutional president yabeera fountain of honor mu ggwanga in the nation. Yes. According to the constitution, the president will be the fountain of honor. Era tewaliwo muntu yenna anaweebwanga kitiibwa ekyenkana ekya president anaddirirwanga vice president. Tugenda okuzzaako tuzzaako prime minister, tugenda okuzzaako tuzzaako speaker of parliament, in fact tuzzaako chief justice. Kakati abo bo kale ebyabwe birambike. Kati ffe abalala tumanyanga position yaffe. Nze bulijjo mmanyi nti abasumba mu mutima gw'ensi mbu tuli kumpi nnyo, naye nategedde eggulo nti abooluganda muli wala nnyo. The church has never secured any position mu mutima gwazi gavumenti zonna. Church bulijjo eri ku pretense terina position. Twagereza okulaba abaddako mu bifo ebyo nga tuggyeko bali abawaggulu, ng'oggyeko bamemba ba parliaments. Tugenda okulaba abaddako nga basawo, ne tugamba okay, engeri gye kibadde kirwadde basawo be bakulu. Tugenda okulaba gwe bazizzaako awo bannamakolero factories. Etugaa kale ndowooza abasumba ffe tuddako. Baani abo abaddako? Awo yazizaako ba insurance ne balyawo ekifo awo. Awo baani Oluseerazi abatunda amaduuka amanene ne balyako abasumba era ekifo, ne balyako church ekifo. Where is the position of the church in any state? Then ne tuba bw'amala okugyako ba wholesalers ne bazzaako bannamateeka lawyers basebo ne bannyabo ba lawyers ffekka kati we can move. Bannamateeka abagenda okuwolereza aboonoonyi abasumba awo ekyo ekifo bannamateeka kye baabawadde kyandibadde kyammwe. Let the pastors go and pray for the nation. Let the pastors move. babakyalira abantu baabwe. Kale abasumba tetubakkiriza mukyalira abantu bammwe, mubaencouraginga mulaba endika zammwe zikyaliyo. Ekyo ekifo ky'abalooya kyabadde kyammwe, naye olunaku lwe mwalulunkaniranga nga mulwanira ebifo n'okumanya who is who in the president's mind, n'obudde bwe mwatwalanga mwevuma nga mwekanyukira amagi, kyabongezaayo. Think about it. Bwe mutaweerwa bandita. Lwaki togamba bwe tutaweerwa? Bwe tutaweerwa kati nze mbankutte oba weetaddemu ffe batukutte. Kati nze bwe toweereza tuli mu kubatuukako.
bwe mutaweerwa kale bwe tutaweerwa as a church kati kayorenga church bandita boda kubanga n'abagalaji babatadde bamakanika abazovulo batuliddeko ekifo bamakanika nga emmotoka zebalina okukanika ziri waka zopaaki ziri waka naye bo babakkiriza bagulewo kati waliwo nayagala okudduka oyo omwana ajja tuleetera ebizibu myaka nze gyentambuddeko ekyange kimala 44 I don't mind nkubuulidde abasumba twekyekinge lwaki gavumenti yerisa yesiganga erisa kubanga ebyawanikibwa bigamba nti erisa yabeeranga mu Isirayiri mu Samaliya ng'asobola okumanya ebiri mu bwakabaka bwa Asuuli era n'asobola ogamba kabaka nti toserengeta ng'oyitaawo toyita ekindi n'egindi oyo basekabaka ekyokubiri essula y'omukaaga kabaka we bw'Asuuli n'abuuza ani ayasa ebyama byaffe kabaka eri ow'omulabe yabuuza ani abyogera mujje ani abimutegeeza bamugamba batya ne bamugamba ssebo mu kibuga Samaliya eri omusajja bamuyita Erisa abafirisuuti beeboogera bageya Erisa olw'okuba abotola ebyama bya gavumenti y'obufirisuuti n'abibuulira gavumenti ye kati olw'okuba ffe twabulwayo kye tutwala nga mwenna mukolanga bakessi mukolanga bakessi ne mubulwayo ekyama kyonna kye mutwalira obukulembeze bwonna obuliwo obukulembeze ne butabavuliwa ne butatuvaliwinga kati musumba tweveeko tukirire tusome yonna twevuddeko tubadde kwani twereke tubadde kwani tukiridde kuyona kokyalina emyaka mitwe bakwata kiba kizibu nkikyo okay tugenze kati tumaze tulabye olw'omukaaga nga yeebase kapiteeni amubuuza ojjawo otulo tubadde tuli mu kwanukula kweyayanukula ojjawo otulo nga omuyaga eryato liyuuka tubadde tumaze pointi egamba oseyiringa naani ye pointi gye twabaddeko whom do you bring on board voyage yo olimu naani ono kyeyaleeteddeko abafumbo kikulu nnyo think about it tugenze ku pointi eyo ey'omukaaga asse wansi mu lunyiriro olw'omukaaga agamba atya mu lunyiriro olw'omukaaga amugamba the captain went to him and said how can you sleep get up call on your god ani yeewuunya okapiteeni omuvuzi w'eryato omunnaggwanga atali mukkiriza ye yeebuuza n'agamba how can you sleep gwe ogenda otya mu ddeeka wansi nga batadde bamakanika nga babatadde nga batadde abatunda aba wholesale ng'atali teyiro nsibe gwe n'ogenda mu ddeeka wansi waliwo omukulembeze omu ku bakulembeze baffe makyaki yagambye enjala eruma abasumba yabadde agamba abasumba bakuŋŋaanye emmere era yataddewo operation bagiyita operation feed the shepherd yadde agamba abasumba bakuŋŋaanye emmere nabo bagabe gavumenti nekkiriza kyeyakayanye naye oluvannyuma yambu yagenza okkizuula ng'enjala eruma abasumba okusinga endiga n'ateekawo operation feed the shepherd ndikuba endiga namwe ne mukola mutya n'abakristaayo endiga ne zisaasaana ndikuba omusumba endiga ne zisaasaana so enjala bweto nesaasaanya naye ono abuuza how can you sleep abuuza si yateekeddwa okubuuza naye yeewuunya bwewuunya soma paati eddako eddako negamba get up and call on your god yimuka maybe he will not us and we will not perish tomanya bakatonda bangi betutamanya tye ayinza okutuyamba kakati bano nga balina olugero lwabwe lubaala embeera nga n'embiro kwatadde bakatonda baabwe embiro ntono ono ayina katonda ataliiko lugero lubaala embeera teetaagako mbiro za lubaale agenze mu ddeeke kwebaka bw'onafuira mu budde obwo oba indiidi oba munafu bayibuli n'olunyiriri olwo lugamba nti
bw'onafuira mu lunaku olubi amaanyi go gaba matono nnyo. musumba dduka nnyo twayiseewa. Okay, olunyi lwa 7 mu lw'omusanvu ne tugamba then the sailors said to each other, come let us cast lots to find out who is responsible for this calamity. They cast lots and the lot fell on Jonah. Ne tunulira ekigambo responsibility. Ensi erina obulaguzi bwayo. Bakubawo obugundigundi digi pero tumusongeko obale babala kanemu kanabiri kafumba monyi katako kumimalanga jaka nakwala ofumba otya olujo totya kamalewale kumiriweze akalukagwa kuyona nekamugwako ensi kuva ddanga ensi erimu obulaguzi bwe butyo era ebyo twabiyimbayimbange ensi yerina ekibuuzo kino ekiriwo kiriwo kati ebuuza lwaki nti tukuba akalulu lazima nekagwa kuyona netugamba kikulu nnyo buli muntu okwebuuza ekibuuzo ekyo source of your problem biva ku kirwaki biringanga bwe biri kubanga kyoga buli muntu talina mulimu mu nsi golyoka ogambe nti gwe tolina mulimu kubanga diguli gye wasoma ye yawansi era ebirowoozo bigamba nti oddeyo osoma eyokubiri naye teri yatalina na diguli naye ng'alina omulimu awe oli ku source tuli ku responsibility lwaki ebintu biringanga bwe biri ki ekibireeta why are things the way they are okwebuuza ekibuuzo ekyo lwaki ki ekinnemesezza okuwasa ki ekinnemesezza okufumbirwa what am I dealing with bateekwa okuba there is something wrong somewhere kubanga musungu ne bwe tuba lwakubaawo twabaddewo jjo tuli mu kuba mu just twagala kukkirira ku luddako naye ekintu kye bayita responsibility lwaki ebintu biringanga bwe biri bayibuli esomesa mu Samwiri 2:21 olunyiri okuva ku lusooka paka lwa 7 bayibuli egamba ne wagwa enjala mu Isirayiri okumala emyaka 3 nga giddiriŋŋana buli mwaka nga guddiriŋŋana gugwa nga waliwo enjala mu Isirayiri naye bayibuli egamba nti kabaka Dawudi n'agwa mu maaso ga Mukama ng'amubuuza Mukama lwaki enjala eno Katonda n'atyanukula Dawudi ng'amugamba nti Dawudi enjala eyo ekyagireeta kyava ku kabaka Sawulo atakyaliwo olwaleero naye yatta Abagibiyoni olwokuba yatta Abagibiyoni yensonga lwaki muyita mu kyeya kyemuyitamu kiina ensonga Dawudi n'ayita Abagibiyoni n'ababuuza mbakolere kino amugamba tetwagala ffeeza newankubadde zaabu naye kyetwetaaga kyoba otukolera tulondera abasajja 7 okuva mu nnyumba ya Sawulo abo balyoke batubawanike ku lusozi lwa Mukama e Gibeya bafiire eyo n'abanoonya nga tewali kyakkola n'abawaayo responsibility ensonga lwaki kintu ekyo kiringanga bwe kiri tokibuusa bubuusa maaso eri mu Yokaana 9 olunyi lwakuna bayibuli ebuuza abasajja ne babuuza Yesu ono kiki ani yayonoona ye maama we taata we lwaki alinga bwa banoonya soosi so soosi eba yeetaaga okunoonyezebwa ku buli mbeera yonna tebutya buki ne bakugoba ku mulimu ogaba baatusazeeko obusazi lwaki tebasazeeko buli muntu kubanga omanyi tubadde mu covid tuli mu retreatment nobeera comfortable nobeera contented nti kubanga buli muntu company zonna ziggalawo tewezaamu maanyi lwekyo naye noonya bezaamu amaanyi it is worldwide kiri mu nsi yonna everybody is poor ensi yonna who told you nze juzi nyina gwe nawerekerako in fact namuwerekerako n'agenda n'atunda property ye miliyoni yali yagitunda miliyoni 12 naye ne bamusasula miliyoni 4 yali atidde okujja nazo nze ne muwerekerako era yampako naye wuliriza kye neewuunya eyazituwa yazijjaawo betulako ntooli wali yazijjaawo abujjaawo n'azitukwasa gatamaze gamba tugende mu banka tuzijjeyo n'atoola ntooli so era nga Beatrice wuya era naye akikonyemu wagambye nti manyi ti abantu bali mu comfortable zone nabeera mu comfort zone neye egizaamu amaanyi neyematiza banekye twagwako ebeera bwetu era buli omu bwatyo bwali twagiddwa naye kankubuulire mu nsi muno ebintu bingi bisobola okubeera ku bantu naye ne wabeerawo abali distinguished ne wabeerawo ab'enjawulo akasengejjanga kanjawulo soma awo nvuddewo tugenze mu Lwamunaana bayibuli egambye twalese bibuuzo oloza tebiri mu Lwamusanvu tuli mu Lwamunaana okay
Yona musula emu olunyiri lwa 8 Bible egamba, so they asked him, tell us who is responsible for making all this trouble for us. Kyekibuuzo ekisooka kyebamubuuza, ani gwe tuba tuvunaana kino. Number 2, kibuuzo ekyokubiri, what do you do? Okola mulimu ki? What do you do? A question number bali bagibuuza ensi ebuuza bino bye twabadde tukuwa eggulu byandibadde bya mukristaayo abamu badde mubyongeramu tuhumweva smile which nze nagambye ebibuuzo w's ziri ttaano enkulu nga ndyawe yakuziri endala naye bino ziri ettaano ze nakuwadde who, what, when, where and why. Ezo ze nasimbe ziri biblical questions era n'entandika okulaga nti ze zikomyawo omuntu eri Katonda kye bayita walking circumspectly, zinoonya focus buli wozeebuuza zikuyamba okweddamu n'okusigala ku course, ebisigadde ne biba baside ne side osigala oli focused. Kakati ate ensi bwebuuza bino byebintu ebiri important gyeri nga byebitambuliiso kama mbaya bw'oba tosobola kudda mu bibuuzo bino ensi ekulemye. Who is responsible? Kikibuuzo who ogirabya, who is responsible for your situation? Ani gwe tuba tunenya, ani gwe tuba tusongamu olunwe tulowooze nti kiki? Anti omanyi nze senga saali mulekwa naalibadde bulungi, ani yakugamba? Omanyi gavumenti eno senga emala nevaako bweneekuteekerawo pulaani 2020 40 simanyi 2040 nga weekwasa abantu beekwasa geographical location, ne beekwasa buli kintu, ne beekwasa political government, ne beekwasa economic factors. Ebyo byonna bibaddengawo, naye babuuziza who. Number 2 ne babuuza ekibuuzo ekyokubiri, what do you do? Okola ki? What I do? Olyoka ogambe mbu sente zibuze, okola ki? Otunda ki? Kuba mulimu abamu nyina mukwano gwange takola naye yagambye simanyi we tunaafiira mu kintu kino kati goveemu wali okiyingiddemu gwokuvaamu n'obutavaamu n'okuyingira toyingiranga oba tuyingiranga gwatakola waggalawo ki? Ekitabani kyange kyangambye, dadi tuli mu kantiini wamma baatusiba kantiini. Kye tamanyina kumanya oba baatusiba oba tebaatusiba, oba baatusiba kantiini oba kalantiini. Kantiini abalala tumya dadi ondetayo kantiini alowooza byakulya wulya kikyasi. Kakati takola ebimu bya tebikwatako. Naye ekibuuzo kino Musumba nga tonnakivaako, gw'okimanyi bakibuuza abalenzi ennaku zino abawala bakibabuuza, okola mulimu ki? Bulaza n'anyiiga abawala mwagala ssente, abuuza bingi, abawala mwagala ssente, kati ayagala mugaye nti oba tuyagala ki? Oba ayagale magi era alina kwagala ssente. Naye Musumba abawala bo bawuliriza nnyo, nabo balimu abasuka. Abuuza omulimu, tabuuza nti okola. What do you do? Ye tabuuza nti okola. Do you work? Yabuuza okola mulimu ki? Yabuuzaako ekyo kyokka, naye ebyensi byebuuza mwe abasajja mubimanye. Ensi ebibuuza, n'olwekyo omulimu gwe gukole ng'omanyi nti either nyina okukola nga nyanguyiriza nswikinge on ku mulimu omulala ogwogerekeka mu maaso g'abantu. Ekyokulabirako, toyinza kugamba mwana muwala nti nsima toyi ate nga mulimu gwennyini toyi tuzeetaaga n'agenda mu maaso naawe tubuulira. Era mba njagala kugamba bulaza nga tonnanyiiga olwokuba wamugambye nti osima toyi n'anyiiga, weegambe bw'oti nti senga gw'obeera taata w'omuwala, muwalawo gwe weerabe nga muwalawo afunye boyfriend asima toyi, omuwaayo kyokka nga toyi tuzeetaaga. Ekyo kye tulemererwa okutunuulira. Kakati bave kutoyi bwawuliriza bw'aba muwalawo tosobola muwa asima toyi, naawe gereka muwala w'abandi bw'oba osima toyi. Ekyo nakyo tutegeeza bajja kuwasa, naye ke kali ke tubagambye nti mweyiiye omanye nti nsima toyireti ngisimidde bukadde obu bubiri
bwe mmala ogisima ngenda kusaawo enkoko za mitwalo aga nkoleko n'emmere nkoleko n'ekintu ogambe nti neekozesa nzekka neerundisa oba sikyo yogeranga mu Nigeria omunigeria house girl tayogera ne house girl agamba house manager mu Nigeria muveeko abeera muli futinga ekkirira n'oli amugamba nti omanyi we are going down nagamba no it is the lift that is going down but for us we are going up for us baba wakanya buli force yonna ayibo basi matoyi gaba mwana environmentalist I deal with ecology nsome ndi kubyansi with the environment archaeology mpozi gakyogambye naye babuuza ensejja bibuuza you cannot escape okola ki ate ng'emirimu egisinga bwe tujogera teryajja kufumbirwa okola ki n'ab'ebulaaya ebulaaya mmwe abatulaba mu bulaaya waliwo emirimu ng'eno temuyinza nakyogera nga muzze wano naye gikole with the target ffe tetubamalama gikole ng'omanyi nti nina tageti yange gyengoba kino nkikolera emyaka 5 oluvannyuma lw'emyaka 5 nkivuddemu okola ki naaza kakadde gamba ndi ku I am resource manager human resource manager I am a human resource manager oyina gw'omanaginga naye ng'okimanyi okikola okyanguya manya nti okikola okiveemu mulimu emirimu nga tegikola nga toyinza gwogera omuntu naku kubanga oli abuuza kati toyi meka ezeetaaga okusima era abasimye toyi mu kitundu kino bali bameka n'abalamu n'agamba mukama alina ekintu kyeyandaze naloose ettaka likubuutikidde oyo ye muwala olwo nadduka era katonda w'abasingo ayogera nnyo mu budde obwo okusinga bwayogera mu eriyera naddala nga gwabuuziza byakola tebitegeerekeka nga tebitegeerekeka okwogera kwa katonda tekulwawo naye gwe omuwala mugambe singa ddala okiba sigaye ndi mulimbe gwe mugambe nze maneja w'ekyuma kya sabbuuni ye oba nkola mu banka nga credit manager bwola ubamuziwola abaina abawulira safety gyayingiddemu ndeeta ekibuuzo ekiramusu kirete ekyokubiri ekyokusatu wali bamubuuziza ekyokusatu ekyasoose kyabadde who's responsible ne bamuzuula ekyokubiri tebanamuzuula who's responsible ekyokubiri what do you do buli omu alina okubaako nekyakola talina kyokola tolina address ensi tekumanyi you don't have an address you might be with a dress but you don't have an address soma where do you come from ovaawa atalina gy'ova tolina gy'olaga if you don't know where you come from you don't know where you are going and if you don't know where you are going you've reached olina kuviiramu awo oba tumanyi gy'olaga si kyekyamu kisaamu oza si oleza ensonga ya kisaamu yona atuuse tamanyi bamubuuza olaga wanga tekyatulikika mu kibuga eryato tuvuga ligenda Talusiisi at I mean where are you going ndisimanyi omusumba ebintu katonda nga alese omuyaga aleeta n'abanakosa mulimu ekintu kyokola nga kyabujeemu naye nga buli kyoddukira bakibuuza buli kyoddukira bakutaayiza kati ekyamuleetedde okudduka kyabadde kyaweya sigenda kindi ate ngenda kati ate abasajja bamubuuza olagawa awo wonna bakukosa mu bujeemu where are you coming from kati ababuuza ki wali bamubuuzizza kyokumeka ekyokusa banti babuuziza who are you who's responsible otyo what are you doing what do you do where do you come from ovaawa twagala kumanya ku background yo abooluganda ekigambo kye bayita origin kikulu nnyo baka tutambuliremu ng'omuganda eno wano mu centro kyetukozesa baana bagamba tutambuliremu ng'omuganda ne baba wakutte ku kanzu n'atambula nga asonooka ne bakuba kakati ekyo baali baagala genealogy mmwe buli omu leero kino kiri repugnant kyenjogera musungu abalokole bamanyi genealogy is equivalent to demonology
mbu ebyawa gyenzaalwa ebya famire yange layini yammwe layini eyo mwenzaalwa mmwe mwagikwetinga ne mugikoraptinga nefuuka mizimu nefuuka demonology era nina owooluganda juzi yankubira nga nti baali munzikirizeemu nga bo tebabakkiriza bw'olokoka tokkirizibwa kuddayo mu famire yo todda wammwe maama wo mbu bakola Ibulayimu kyeyakola mbuva mu nsi ya nnyo gere mu nsi gye ndikulaga gye ndikuweera omukisa nawulira juzi n'omusumba omu ng'ayogera buli bwogenda ewammwe otusombera emisimu mingi nnyo n'otuleetera mu kyaki yonna yonna n'owulira nga ekyaki eggadde n'owulira nga eggulu lyonna likutte eyo kyaki eba eyina kubeera tobakuba nakadde kino ekigambo kya where do you come from abooluganda eggwanga lyo mwova kulu famire yo gyovaamu nkulu nnyo ekigambo kya origin kikulu to the extent nti omulokozi Yesu Kristo bwe yali ajja ku nsi kyamukakatako okujja ng'ayise mu Bayudaaya. Lwaki talabikira France? Lwaki tava mu mawanga amalala gonna? Naye origin nkulu. Where do you come from? Tugenda okutracinga nga mwana wa Dawudi. Tugenda okutracinga ng'ebyafaayo byogera ku Yuda yalina okuvaamu kabaka. Omuggo oguli ku bibegabega bye origin. N'olwekyo abooluganda mwebale kubeerayo nga mukolera gye mukolera naye temwerabira eka gye muva waggulu. Nabbi yenna baamutracinganga kuva gy'ava era Yesu baamukebera okuva kantu konna bannabbi ke baakebera balabire ddala bagamba bava mu lulyo luno kati ono mwavudde ng'alina okuvaamu bagamba totya gwe omunazaliyo simanya kabaka wo toli mutono Efulasa ne bakebera avuddeeyo bagamba kabaka ajjira ku ndogoyi avuddeeyo ajjidde ku ndogoyi kakati genealogy era nga ekitabo kitandika endagaano empya ng'etandika endagaano empya ng'etandika batandika naki of course we tuba tutandikira nti endagaano empya bwetandikira batuwa genealogy esooka yatandika batugambye a record of the genealogy of Jesus Christ the son of David the son of Abraham. Nga tannaba kuddamu kibuuzo na kimu manya biri byonna nga bikyamwetuumyeko baagala abatambuliremu gy'ava kubanga waddembe obba wa IDF waddembe ogamba nti nviira gindi era musumu tulina abanyiivu bwe twogera ku nsonga eno olw'okuba gye yava baamuvuma bamukola bubi n'alyoka afaayo n'agenda gye yagenda naye eteera bwaddayo bw'ateekawo omutwe aloota ali mu kayumba ako lwekyekyalo kyewammwe lwe luzzi lwoloota lyeffumbiro lyoloota lwaki ebirooto mayindi eba ekulaga nti that is your source. Omusajja yakyawe buyikwe kugamba nti we bakuyita mu family meetings genda n'olwaleero tawulira njiri ya mukuye kubanga nagamba family meetings nga temuli kusamira genda nagamba otuzaayo gye twava bayibuli bwega nti yatununula okutujja mu b'amasaza kitawo si yeri w'amasaza si ye w'amasaza weewammwe omusajja yakkuza mu mbeera gwe gy'omanyi nti mbi abasajja batukutuse nammwe maama tobye naawe leero ennaku yamuggwako talina future nanywa emmindi ne baba yakusuulawo ng'owange era sirina right emukyawa ate naali kufaananye sirina right emukyawa kyangwanira okumunoonya kyenkusinzaako kiri kimu nti owange namunoonya ne muzuula nga maze senior 6 owange yaddukira wala ne munoonya ne muzuula ne mutuukako nga takyanzijjukira n'abuuza taata omuto gwe nagenda naye nga ye amujjukira nga n'amubuuza ekibuuzo ate onoogozze naye yaani nga maama wange abuuza nzaani azze n'omugenyi n'amugamba ono ye mutabani wo gwe wazaala mu luutu teyakaaba simanyi genealogy kintu kikulu origin kintu kikulu nti Katonda bw'akujja mu famire akusuubira okukozesa okubeera ekyokuddamu okubeera ekikozesebwa oba oli eyo ku lw'Abayudaaya abaasigala eno kaakati gwe mukiikiridde famirizi zammwe ne bw'oba wafumbirwa abantu awagagga
think about it. Waliyo abantu abalala abakuli mugongo bookiikiridde. Mukola statement egamba east or west, home is the best. Naye naffe tukimanyi tulinako mu the back of the mind nti tulinako amaka ge twakuliramu nga bw'ogagamba east or west, home is best. Nze nakula saagala waka, nakula saagalawo, naye gye nkomye okwongera okutegeera n'okulaba enkola za Katonda ng'agoberera nnyo where people come from, kubanga ye Katonda ayagala tufuule ekikozesebwa ekigenda okununula bali. Nkugamba musajja ali mu Makko essula ya 5 gwe yagobamu emizimu emingi ennyo eyali yeesalama eyali yali emirambo gyonna mu ntaana n'agimalamu n'atandika kwebakanga mu ntaana z'abafu. Oli gwe bajjamu emizimu kakaaga ne bagigobera mu mbizi 2,000, buli mbizi ejjamu emizimu 3 eyajjulanga nga yeetwalayo mu nnyanja, eyajjulanga nga yeetwalayo ng'emwega nze nzijjudde mugende mu ndala. Emizimu gyava muntu omu nga naye tekijja mu mbizi 1000 nga kijja mu mbizi 10,000. Kati omusajja ono bamala omusumulula n'atuula ne bamwambaza. Yesu amugamba yali amugamba ngenda kukugoberera naawe ko Yesu no ddayo ewammwe Dekapooli balabe ebikubaddeko lwe banakkiriza. Mulowooze ku Dekapooli. Gwokimanyi ekigambo origin kikulu nti kabeere Pawulo, gwokimanyi bamutuma mu bamawanga kubanga yali we Talusiisi. Yakulira mu Talusiisi ekyamawanga, era Pawulo Muloma ku lwa citizenship kyo kyava qualifying okugenda mu bamawanga abuulira enjiri. So ekigambo kye tuyita origin gyova wakulu, tulina okuba ne origin yes, okufuna genealogies biri ey'omubiri mama ne taata mama ne taata omubiri guba mubiri kituyamba kyokka tulina ey'omwoyo kyekizaalibwa omwoyo aba mwoyo. Era bwe tukozesa ey'omwoyo olaba nze ey'omwoyo ngikozesa oluusi mu kweyanjula naddala nga ndi kulumbe mbuulira njiri ya kulumbe nze kulumbe ŋŋenda kubuulira njiri mwe mbeera aho mwe mumanyi kuba ekyo waliwo ayinza n'okwesitaza ayogedde olumbe kale kitanga afe nze ŋŋenda okuba omusika nzira eno ne baagaana ogenda kulumbe excuse me gwe kiremereko naye ffe tugambye wigo wuliriza nayimirira nenjogera genealogy buli omu n'asiriikirira. Nze ndi muzzukulu wa Ibulayimu eyazimba eryato nga teyasoma nga si architect. Ndi muzzukulu wa Yakobo eyalwanagana ne malayika. Nze ndi muzzukulu wa Isaaka eyasigira emmere mu kyeya eyasigira mu kyeya eyawangala ekigo ekye10. Ndi muzzukulu kati bw'owulira abatamiivu nga bagira teweddira kino ngoga ndi muzzukulu wa Samusooni eyayuzaayuzaamu empologoma. Ndi muzibu, tuva mu luli oluzibu. Banaye ndi muzzukulu wa Eriya mpita omuliro nkubuulira muŋŋendeko mpola. Ndi muzzukulu nze nva mu lulyo lw'Aberiya. Abo bonna abatukuvu sibako ne mbateeka mu genealogy yange, nteekayo balamu bokka by the way, nteekayo balamu. Mpita omuliro nze ndi muzzukulu gwa Musa eyayuzaamu ennyanja. Toyogera nja kuyuliza mbwerere. Ndi muzzukulu wa Aguni nsobola okuwa genealogy yange ey'omwoyo kusinziira mu mbeera gye ndimu. Ndi muzzukulu wa Age eyalwana n'abasajja 8. Omuntu ogu n'alwana n'abasajja 8. Buli omu ne yeesikamu n'agamba kyeyategeeza mulwanyi olw'ekyakumitiriza ku ebyo nga ntandika enjiri. So ezo genealogy kikulu ey'omwoyo. Pastor, ojjukira ekiseera Dawudi amaze okukuba Goliaasi, ajja atambula n'omutwe gwa Goliaasi. Omanye ekibuuzo kabaka Sawulo kye yamubuuza, kitaawo yaani? Whose son are you? Ng'alaba ennwana eyo teteekwa kubanga etandikidde ku mwana. Eteekwa bw'okimanyi gundi Pawulo kye yagamba gundi Timoseewo nti okukkiriza nyina ekintu kye ntulasinga ti okukkiriza kuno kwali mu nnyoko Ewuniike ne jjajjaawo Looyi alina kyagoberedde ne kimuwa okwesiga omwana omuto
kakati ate bw'obuuza okwamukuye siina bulungi byafaayo kuno okwa bulijjo kuno kakati oba yina kuninda nkule n'embeera nga nkolebwako bulungi bw'oba wakuneesigisa ekintu ekinene okitegedde ekyo kati oli Timotheo bamwesiga muto genealogy yali emubakinga by genealogy enzikiriza engeri gy'okwatamu ebintu by'enzikiriza okukkiriza kuno nakulaba mujjajjaawo nakulaba mu maamawo kubanga nga bwe tukkiriza abooluganda nga bwe mukkiriza nti eriyo ebirondoola mukkirize nti n'omukisa gulondoola kale bwe tukkiriza nti ebintu birondoola ebibi byokka byebikugoberera ebirungi tebikugoberera omukisa gwa kitaawo bayibuli yeesomeseza etya tegambye goodness and mercy shall follow me all the days of my life lwaki weeteekako oguntu oguzibu ikabo banakugoberera omaze kufa teri musumba alengera naganda bamalayika basatu nga bakulembedde ndabye omwoyo ndabye kino bwe kiti mmwe buli omu alaba muzimu waliwo ebikuvaako emabega waliwo ekintu ekikulondoolera ddala waliwo ekintu ekyo ekijja kikugoberera kaakati ekijja kingoberera lwaki kivaako mabega nyanguwa nnyo sipiidi yennene lwaki bwenyimirira kiyimirira lwaki awo tekiyisa lwemba nyimiridde kuba mulimu lwenyimirira ekyo ekirondoola lwaki tekiyitawo ne kijjako mu maaso naye nga waliwo ekikutaayiza awo nnoze bwe natandikira olutalo nga nwana nzira mu maaso bw'oŋŋamba nti waliwo ekikulondoola emabega ekinnondoola emabega siinayo vision gwe musumba senga emabega ebaddeyo olutalo gweokimanyi batuwa breastplate of righteousness bwe batuwa ebyokulwanyisa mwambale the full armor of god bwe batugamba tuteekeko full armor of god mu mugongo bateekayo tebawamu bagamba teeka sepeewo ku mutwe teeka ekyomukifuba ekyobutuukirivu kwata engabo gyeteeka mugongo abamwezamwe muzikwatira eno byonna bitayiza wano olutalo luli mu maaso our battle is from up front is coming from in front munatokeza n'oluzungu yensonga lwaki bw'osolovinga ebyolwaleero n'ogenda ku ddaala eddala wait nti eddaala ly'ogenzeeko kuliko remu ndala operations ndala forces ezioperatingirawo ndala kyaga nti buli lunaku luyina okubonaabona kwako kulina okweraliikirwa kwako so olw'okuba ekkanisa ewugulaziddwa n'etunula emabega neddira engabo egitunuliza mabega temutunula mabega naye tutunule maaso olutalo olw'amaanyi luli mu maaso what confronts you lwe lutalo lwannamaddala so ne batugamba nti bataddemu ekyomukifuba obusaale bwe bulina okuba they are not scared nti ate onaakuvaako emabega bw'anaakuba mugongo so bwombuuza ekibuuzo omusumba kyogamba tukkiriza nti eriyo ebigoberera ebirondoola nze olulimi sirukozesa ate we bibaayo era kati musumba nti kiri bwe kiti endagaano yemenyawo endagaano bwe tuyingira mu ndagaano ya kristo befeso 2:13 bayibuli yagamba bwe mwali nga mwawuliddwa ku ndagaano you were alienated from the commonwealth of Israel of the people of God you did not have God temwali na mugabo but as now you have God you have been brought together to this covenant of promise the covenant of hope kati buli woyingira endagaano y'emabega endafuwa endagaano emenyebwawo ndagaano bwonguza poloti bwemba njitunda endagaano ziri zonna ziba zimenyese kati challenge eriwa musumba lwaki ebirondoola bikyalondoola byo bwebiri omuntu gwe balondoola atambula bulala atambulira mu teritole yabyo yesu agamba omukulu w'ensi enajja naye nze munze temuli kantu ke kwayinza okuyima okuntokyalinga nkitegedde musumba nti ekyama kiri bwe kiri nti ekibifuula ebirondoola nti ekireeta ensowera ekiwunya kyekyatractinga ensowera ne bwoba owunya katini ng'oganya okubulirayo munda
n'ogwerayo mu Kristo kubanga pastor ndeese okusoma olunyiriri mu Bagalatiya 4:8 agamba bw'ati formerly ojja kuvunula formerly eddenyo when you did not know God bwe mwali nga temumanyi Katonda you were slaves to those who by nature are not gods mwali baddu baabo abatali bakatonda balubaale baani balubaale ebizimu be muyita bajjajja mmwe kyoli be bazaala kitaawo but now that you know God naye kati nga bwe mutegedde Katonda or rather unknown by God oba ekisingako bwe mutegeddwa Katonda how is it that you are turning back to those weak and miserable principles kakati ate mukyuka mutya okwekwata ku bintu ebyemabega ebitalina n'amaanyi ebibaleetera okukeŋŋenterwa n'obuyinike n'okwekubagiza n'okuggwamu amaanyi n'okuyongobera n'okunyuuka wenna weak and miserable, do you wish to be enslaved by them all over again? Abange, mwagala mudde musibibwa akandooya ebintu biri ebyali byasibedde ebyali byabakwata. Kaganga alinga aga nti abantu be baagala they wish yes to be enslaved. Mulimu omuntu ng'ekintu akirinda ssaawa 6. Musumba kintuka ku 6 era bwe ziwera 5 kitundu ntuula. Nawo minga up. Akirinda kimutuge. Lwaki sitaama banne yenkola ya yona bweba kootya. Nsumba tetutuse gye tulaga olwaleero. What do you do? Where do you come from? Virawa. Bibuuzo bingi awo waliwo ekirala. Ekirala kibuuza. What is your country? Ensi yonki. Babuuza ebintu ebiwanirira status y'omuntu. Personality ye who. Bazizaako ekirala. What do you do? Ebiwanirira personality y'omuntu. Ne bw'oliyogera oluzungu olwenkana watolifuuka muzungu. Ne bw'oliyogera oluzungu olwenkana ki tolisuuka muzungu. So eggwanga lyo kikulu. Wakati mu kusaba wakati mu kulowooza eggwanga lyo kikulu. Mpozi ng'ofudde covid we batakuza. Ne bw'ataba covid okumawo. Okay. From what people are you? From what people are you? Ova mu bantu ki musoma. Awo kijja okutandikira. Oyakuba omulaba. Si mwakikubyeko omulabye erinnya waggulu. Mulabye. Divine yakubye. So, kale. Mwana gwe tugenda kusaba mu katono. Katusembera oku. Ojjeko divine yakubira. Okay, bw'aba divine era nzikiriza n'ogikwatira mu service. Okay. Tugenda kusaba mu katono. Katuwunzike. Nga tuwunzike n'olunyiri olw'omwenda. Naye tujja tunaalunona ekya. Musumba. Lugazi. Basabire. Ntugazi. So, Mukama twagala kwebaza. Mikwano gyaffe golola emikono gyo bw'oba osobodde nga kikusobozesa embeera gy'olimu ng'ekusobozesa. Muyinza w'ebintu byonna leeta baganda bange mu mikono gyo wonna bwe bali. Tubateeka mu mikono gyo basisinkane abaana baabwe tubasabira Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Tutunuulidde ensonga nnyingi ezipateininga obulamu bwaffe naye tusabaayi Katonda ow'eggye buli muntu buli ssekinnoomu ku ffe otuyimirize bwe tuteekeddwa okuyimirira. Kabaka w'abakabaka nga tutegeeredde ddala walina ensonga lwaki ffe be walokola mu famire ey'enjavu mu kaalo ako akeewale bukomansimbi. Omuntu n'abeera nga gy'ava naye olwaleero ng'omusimbi e Bungereza, olwaleero omutadde mu Amerika, olwaleero omutadde mu mawanga g'abazungu, omuyinza w'ebintu byonna. Tusaba ekyo kye wagenderera leka kikolebwe Katonda ow'eggye. Tweyambula omwoyo w'obujeemu, omwoyo w'ogenda gye batatutumye. Mukama ewabaayo omuntu alesoringa nga yadduka n'alekawo omulimu gwo n'agenda bw'anoonye ssente nga ssente zimufuukidde ekikoyiro zimufuukidde ekizibu azikola teziwera ebintu bikyankalana. Mukama alinga ng'oyo musabira gwe yayamba yonna Mukama n'omukomezaawo ekisa. Omuntu alinga ng'oyo mukomezeewo ekisa. Mukama n'atamanyi oba wamuyita oba tomuyitanga nga naye tabitegeeranga n'alinga oyo yogerako naye amanyi okuyitibwa kwe amanyi obutume bwa Katonda obuli ku bulamu bwe ayo omuyinza w'ebintu byonna. Nannyini Grace Mukama tetuyinza kwerabira Sister Grace kabaka w'abakabaka tumuteeka mu mikono gyo oyo tusaba kuwonyezebwa mu ggwanga eryo leka abeere akabonero ak'obujulizi omuyinza
w'ebintu byonna tusabye katonda w'eggwanga lyaffe katonda w'e Uganda mukama tulabyeko abasajja nga bajja mu ggwanga lyaffe lino ne bagamba eggwanga lyammwe lirimu ekintu ekyo leka kirondoola abaana b'eggwanga lino abaana bayitibwa bannayuganda munannyini gulensi kibalondoole kibasiikirize kibateekeko olukomera kibateekeko olukumi mu lwisaffe ejja mu kugoba abakozi okujja waleme okubeera omuntu yenna agenda okufiirwa omulimu gwe mukama wabeerewo ekisa ekibasukkulumya wabeerewo ekisa ekibawanira ekibawambaatira mukama abaana baffe tubatadde mu mikono gyo omuyinza w'ebintu byonna ofugeera okole okwagala kukukolebwe tugatteko amagezi tugatteko okutegeera okwanukula ebibuuzo ebyobuvunaanyizibwa lwaki embeera zaffe ziringa nga bwe ziri mukama ebimu gw'osobola obiddamu ebimu bizibu bwe tubyebuuza naye gw'osobola obibikula n'oleeta ekyokuddamu mukama abeeralikira olw'ebibalondoola nannyini gulensi katonda owejje tubiteekako fuulusito tubiteekako ekkomo nannyini gulensi wabeeriwo okwesonseka buziba awo bwe bitatuuka bwegaba amazzi ng'omuntu abadde awugira ku lubalama ku mulundi guno awaguzeeko agende mu buziba nga bayibuli bwegamba nti obuziba bukowoola buziba amazzi gali nyerevu aye omuyinza w'ebintu byonna tusabye obuzaale bwaffe obw'omwoyo bwongere okunywezebwa emitima gyaffe gireme okusagaasagana okuva mu mugabo ogw'obwakabaka ogw'obulamu obutaggwaawo kyokka n'obuzaale bwaffe obw'omubiri mukama tusabye oteeka omukisa ewaffe gye tuzaalwa abaganda baffe bawe omukisa bwe tunaagaggawala ffekka bajja tubeerera ekizibu naye bagaggawaze bawe ekisa balokole mukama abatannalokola bakumanye ayi katonda owejja abakyasamira nangiridde omuliro gwa katonda gugende guyite mu masaba ago bakeere ku matyanga gakutta omuliro n'obubba obuli wansi w'ebitanda ebigali zino simanyi bibokisi z'abalongo ebibba ebyo byonna tubikumira omuliro leka bisaanuuke ayi katonda omuyinza w'ebintu byonna abantu bakyuke okudda gy'oli tukuwa ekitiibwa mu linnya erya mukama waffe yesu amen. May God richly bless you so much tubaagala nnyo mwebali kugoberera mutuzaamu amaanyi bwe tulaba comments nga muyiga nga muwandiika enjiri mukama abawe omukisa. Share that message. Yes.